يقول صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج أو كما قال صلى الله عليه وسلم. bakadde bange bamashayikhi ku mukolo guno kama wange kawi tuzalira Dr. Kulthum n'abazadde side eyo abatuzalira Mr. Handsome Alhaj Akram. Abantu ba Katonda mwenna basebo ne banyabo abagenyi b'omukolo guno kama wange Mahadi abagenyi abali wano mwenna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu butuufu bakama banga ba gavumenti ba RDC zimbalabyawo buli omu kitiibwa kye, abantu mwenna buli omu kitiibwa kye, nsanyusa okubalaba. Ng'ebigambo byensookeddeko bw'otaba musajja nnyo okwanjula kwa kkulu kuno kukulemesa ebigambo ne bannange musooke mukubeyo takibiira egikulwa ku lusumu. Allahu akbar, Allahu akbar. Kati mwe ababadde bakwita kutokomoka mugambo bakwita batya ennaku zino abuliyeko ekipyasi kulokompoka. Ababadde batokomoka n'omugambo ku lusumu akiggadde. Ababadde balokompoka n'omugambo Akram akiggadde. Kakati muddeyo okusamwasamwa. Sinayogera bigambo byange naye want to stop. Njagala kuyimiriza bigambo bya Bogera yogera. Sheikh Abdurrahman webali kulwana lutero ne Sheikh munebalize tata bakulutho. Mu Busiraamu omuntu bumuwe betu kulusumu yagale. Kulusumu she's still young. Kulusumu akyali mwana muto mulemu balira mu myaka 4 5 no. Ayina byakyayagala okukola mu myaka egyo. Dokita weeyise obusiraamu bukutagwa amawulire olusokoleko omugole. Ffe tumanye ebigambo byaffe bye batugamba. Tulina obigamba kkulu. Akola akajanja yeeyise gy'otaakola kati kibeera nga kikkirizibwa ku lusumu kikole ng'oli ne musajja wo. Ayina byamuyitako oyo. Era mumuleke ku lusumu yeyagale ne musajja we. Allah amutadde. Mu butuufu Dokita weebale butatuswaza ng'Abasiraamu. N'osalawo n'omalirira this determination gyewakola yesinga obulungi mu Busiraamu. Ku lusumu mukazi mulungi nga mulaba mashallah. Ate ku lusumu sente azirina. Ate ku lusumu ekitiibwa akirina. Yandibadde atagala butakazi luno n'alwata olu n'aleeta olu bamahadi babo balina sente baani naye yagamba nti no muleke enfumbirwe. N'alonda omusajja we wuuyo maaso mbira Mr. Handsome. N'agamba nti ono gwe nnooze ab'omugambo mukomeeyo. Maze obasitopinga. Ab'amawulire weebali wano buli abadde atokomoka omugambo ku kkulu oba Akram lekeraawo. Abaana ekintu bakiggadde ffe weetulinga abajulizi. Mr. Handsome, wallahi wale kulonda mukyala. Webale kulonda mukyala. Neyanzige oyo disikazi. Bwe babadde mu nsonga eno
naye tukigadde omukazi ayanjudde musajja we mu busiraamu mu kitiibwa. Kati gwoba oli sekawaawa tayagala bantu kufumbirwa oba oli waawa ebyo bibyo gwomanyi naye ffe emukolo tugubaddeko era tugumaze olwaleero. Sebo webale kulonda mukyala ku lusumu ensonga nabbi yatugamba eziwasibwa omukazi ziri nnya. Mahati ozimanyi? Ensonga esooka tunkahuli jamaliha, omukazi awasibwa olwa beauty. How do you see? Olabutya olina kyomugamba? Nze nakalya embaga ndowooza zisukka mu 2 oba mu 5. Sirabangako omukazi gwe batakoze make-up n'aba mulungi. Naye wallahi mulabe nakyo naye wabayayaka bannange neyaziza simu neyanzenge. Barakallahu fikum. Akola ki? Yoyo nabbi gwe yagamba nti tunkahu li jamaliha, awasiba lwa bulungi. Buli lwosituka ekiro Akram oyagala kulya ddaku ng'ogamba kulu nti dokita please wake up. Bunne waki omanyi amaka gaabwe gajja kubaamu oluzungu. Amaka galina okubeera muki? Oluzungu laavuye enyuma. Laavu enyuma nnyo mu luzungu naye mu Luganda si nnyo. Owuli ako tukuwadde 10 ku 10 era abawazze nabo basooke bakubireko okugalo. Ensonga ey'okubiri ewasisa omukyala bulijjo gibagamba abaseeka n'abawalimu n'abantu ba bulijjo nti omukazi awasibwa limaaliha lwa ssente ze. Nayogera juzi akatambyawo nti abakazi mukole ssente mutuwase notuwasa abataasoma bulungi ne bambuukira. Nabbi bw'oba obuukira, nabbi yagamba nti omukazi gwe bw'olaba ng'alina akasente emu ku nsonga yaki gitunuulire. Obadde osula ku kitanda kya muli, omukazi alina 6x6 eri, okolayo ki ebyangu gyali muwowe awo ebinokenda. Omukazi awasibwa li hasabi hafamire. Seeka ibiri notole salamu. Bano be bazadde oba banyina bakulu mubalaba mutana. Bano basajja ba handsome. Ekitegeeza taata wammwe yali amanyi okulonda omukyala. Maama wammwe naye yazaala abaana. Famire ekisembayo tunkawulidiniha. Sebo Mr. Handsome omukazi gw'otutte munnaddiini. Era ffe twagala okumwebaza kwekwata ku ddiini. Omukazi kasita abeera n'eddiini nabbi agamba nti ate kyekikulembera byonna. Ate naawe dokita webale kulonda musajja nawe mulungi. Laba eriiso mashallah muzoolamukaawo. Mutuufu ogenda n'ofuna omukazi n'akuleetera omusajja naye nga bannange naye omusajja bw'okutunuulira ajja yajja aza ajja yajja webale butatwala ajja yajja naawe n'okola choice kubanga wali ku katale ffenna katatu tujje tusimbe layini naye nogambi no ono genkoze eki gwensazeewo butuufu. Webale kulonda musajja mulungi alagikako mu bantu. Akram mukyalawo mulabirire. Nkugamba kino omulundi ogwokubiri nti akyali mupya mu buli kintu. Akyali mwana muto. Wallahi akyali mwana. Nze mumanyi from the beginning kakyali kaana kataako. Naye wallahi kayigirize buli kintu. Kayigirize buli kintu. Owuli kyayagala okulya agire ki? Kyayagala okwambala akole ki? Kyayagala okugenda akole ki? Kati abeesaalwa balyoke bibalume.
balyoke bakaabe naye Mungu akusaasire omumaleko ennaku. Omanyi buli awali ekintu ekirungi wabeerawo ebigambo. Era no message tomulowooza nti njogera bwogezi. Nina ekifo gyensendinga message enzino zenjogera eri abantu abalina omugambo. Sebo mulabirire mufeeko naye ng'ekikulu kya byonna mbadde ne Mahadi awo nga mugwamwenye mubufuba nagamba bwaggulu w'essanyu tekisigala wallahi tekiriyo yadde ffe mutulaba mu majumba gano naye abakazi batufukamiza n'ogamba munange nkwegayiridde teri kintu kisinga mukwano. Omwana oyo mulaga omukwano from A up to Dokita oyo ye musajja wo gw'otulaze olwaleero. Oyina omufaako nkumanyi oyina keya ngimanyi wallahi mwongere keya okusinga n'ebaddewo obufumbo bulyoke bunyume. Mulabirira awaka ntera okubagamba tubuulira abagole naye nga namwe tuba tubabuuliriramu abakyala abali wano. Ffe tetulina kyetwagala okujjako kutulabikira bulungi. Nkomewo awaka nga ku lusumu oyambadde akantu nga ku lusumu oyambadde akantu omugaga atuuse. Allahu akbar. Ye bw'atyo abamala okulaga nti ku mbega ya kurusumu kwabaddeko ebikonge abamawulire mukwate nnyo akantu kano ne TikTok mukateekeyo ne WhatsApp mukateekeyo. Kati bino ebadde bya TikTok WhatsApp wajja inshallah. Owulidde tulina okubeera nga abakyala mutwambalira bulungi awaka. Ntera okubagamba nti mugenda ne mwambala ne tukuleka ng'oyambadde gomesi n'enkomawo ng'oli muki nenkuleka ng'oyambadde ebitishati bino ebagala ebyobwereere ebyenaalemu ebyefudc ebya people power n'enzigi ekyo nakulesemu kyekola ki mukyuseeko mutwambalire mubeere ng'abagenda okugira ki okukyala nzija abakama. Where are you going? No, I'm still here. I'm waiting for you. Mutwetegere awawaka awo weetege. Njagala kumaliriza ebigambo byange. Acram kyalawo muteekemu ssente muwe buli kyayagala nkiddamu kuba bwe busiraamu. Omubuulire olwaleero nti kino kyenjagala onnyambalire mu nnyumba. Bambala zishaliya mu nnyumba ne bambala makisi mu nnyumba ne bakubuzaako n'ekyokukola. Ate bwe baba bafuluma ne bagira ki ne bambala buli abamawulire bamanyi okubisalaasalako ebigambo byange. Nze ngamba kutambala shaliya ng'oli ne balo mu nnyumba. Muteefuula omutwe n'ogubika ndirabadde ku nviiri. Aluna mubi walina akalimba keyimba kagamba katya ndirabadde ku ki. Ajja tikulu nkakulage mwennyinaze ono naye awangaalira South Africa. Ate kati bwe tutaba balage ono ye Zahara Gugwa. She's my sister. Kyekinzira wano kiri South Africa kyagagawalire ekisumikina mu mikire naye nga akukwatireko akuteera obwangu mu bintu byokola. Sheikh Abdurrahman ono mwannyoko abeera South Africa jangu wano Museveni agwobwala DC. Ebigambo byange banne munzikirize nga nziramu okwebaza abateesiteesi. Mwebale nnyo bannange, mwebalire ddala nammwe mwebale kujja kubeerawo
ku mukolo gw'abaana baffe guno ogubadde gulindwa insha Allah bataata aboogezi nammwe mwebale nnyo mwebalire ddala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa